buli muntu ayabulwako omuntu mugende wa Brian White bamusanze n'obuwangwa bw'abafu era gwa wena nga mu kibugo ino omuntu oba mu kyalo omuntu oyo nga mumunoonyereze ebbanga nga yabula temuyina walala we muba mumunoonyeza mugende wa Brian White gwe basanze n'obuwangwa bw'abafu iyo obusawo Obuganda bwakugambako nti busaddaaka abantu mulekerawo okusaddaaka abantu nze wano sijja kuvaako paka omwana oyo ng'afunye justice buli muntu ng'oli Uganda wabulwako omuntu wo Brian White yabadde atta abantu bamusanze n'obuwangwa bw'abantu akoze essabo liri eyo mu nnyumba lirina egundi alina n'ekinnya ekimira abantu n'ekinnya gye kiri ewuwe nkugambye buli ky'omanya ekibi ekiri ewuwe kyekyo agenda ewuwe ng'oli mukozi oba ogenze kugola ki todda ebya Brian White byeyongedde okubanga biranda essaawa ya kakata amawulire agavaayo mbu oluvannyuma lwa poliisi okubanga effeefeeta ekifo mbu basanzeeyo obuwanga bw'abantu 6 ekyebuuzibwa bano bo baafadde banannyini bo baabanoonya ne babula oba nabyo babitegeerako gego amawulire getuwulira oba bituufu oba nedda niye gego era nga essaawa ya kakati byonna nga bigenda mu maaso ate getufuna galaga nti Brian White ye mbali mu ICU mbu birungi si birungi waliwo akatambi akatambudde nnaku lweggulo nga balaga amagulu g'omuntu agayidde nga batugamba nti magulu ga Brian White mbu ge gayidde mbu naye yajjira mu muliro ogwayokya Carol naye nga batulagako eno amagulu abantu ne batuuka okubuusabuusa nti gandibanga amagulu g'omuntu omulala nga si Brian White naye batugamba nti magulu ga Brian White nti ye yajja magulu so nti okusinziira ku biwundu ebyo engeri gy'ajjamu mbu yakosebwa nnyo era mbu essaawa ya kakati ali mu ICU. Kale agakagwawo okuva mu ddwaliro erimanyiddwa nga Mild Maid erisangibwa wali ku luguudo lw'Entebbe Road galaga nti nno omukulu kirumira Brian aka Brian White yes omuyitale addusiddwa mu ICU nga biwala ttaka oluvannyuma lw'okufuna ebiwundu ebingi ennyo ebyavudde ku muliro ogwayokyezza omuwala amanyiddwa nga Caroline Nalubwama ayaziikiddwa olunaku olwaleero. Brian White ono addusiddwa olw'okubanga omubiri gwe tegukyali responding eri ddagala bambi tumusabire nnyo jjajja Brian White oba jjajja kirumira Brian egamule genfunye okuva mu ddwaliro yange gakagwawo mujjukiremu n'ebigere byonna byayidde amagulu mpaka wano nga saagala nakukyogera nabadde matera ebifaananyi ne bajja kunkuba strike naye nga addusiddwa mu intensive care unit okulaba muno alwanira obulamu bwe gegagakagwawo ezo ffe tujja kusigala nga tuzibawa ate waliwo n'omuwala ali waneno eyasimatuka nga tunnyonnyola bitambula biti eyo ebyo gye bagamba nti oba kufumba muntu oba kukola ki eyo mu basawo Abaganda ye agamba nti yakiyitamuko era byali bitya kyokunziika bantwala musabe gye twagenda nga ye main like omwami oli yaŋŋamba oyo omusawo Omuganda yaŋŋamba nti okuziika aba aziise sinze ng'omuntu wabula ayagala kuziika kiri ekintu ekyo ekyalimu ekyokuunya ate nga n'ekyo kyandika ekyenswera nga ye main issue lwaki agenda kunziika ne tutuuka wali eri ne bankwata bwe bati ne bayalawo olubugo kati nkuddiramu nga egundi eyo bwe gyali nga ngitematema brief ne bateekawo olubugo ne bakwata bwe bati ne banneebasaako naye banneebasaako nga sirina kagoye konna ku mubiri gwange ne neebaka bwe nti ne banziba ng'omuntu we bakuzinga n'omulambo naye bakulekerawo kano bwe kati ak'okusa because nti ndowooza oba ndi mulamu yensonga lwaki baakalekawo nange simanyi naye ko bwe kati baakalekawo then ne basima entayana ne bagisima ne bagimala ne bagissa wali then ne bankwata ne bansitula ne bantuuza muli mu ntayana muli baali batugamba tuleete embuzi then tuleetewo n'enku oyo nakuwadde experience ye biki ebyo yayitamu ng'agenze ku basawo Abaganda abantu babeera n'ebizibu byabwe abamu nga bagezezaako oba oliawo okubitereeza ne bigaana wekusalawo ne bagamba nti kabaddukire eyo naye oluusi bambi gye baddukira nabyo ebintu oluusi biba si birungi ng'abasajja bafere beenoonyeza ssente
nga tuvuddeko omuyimbe Patrick Mulwana abasinga obungi gwemumanyi nga Alien Skin yasimatuse okubanga agajambulwa abaana ababadde banyiivu esaidi z'ejjinja. Bino nno byaddiridde oluvannyuma yabadde agenza okubanga apafominga ku lale ya NRM gyapafominzeeko obulungi ennyo naye olwemaze okupafominga avaayo agende alinnya emmotoka ye kumba abaana nga bamuteeze ne bamutwala entyagi akwata lyeno ne bamuzza akwata saidi zeeri ne bamuzza kwegamba yabadde dduka nga yali ku mimwa gy'abantu naye amawulire galiwo galaga nti mbu teyakosebwa naye emmotoka ye abaana bagikubye. Yesuwe batyo bamutuute entyagi era badduse ne gurupu ye mawulire amalungi era galaga nti teri yakosebwa. Akatugende omwami wuno atunnyonnyola kiki kyabaddewo ebyaddala era ebyazze bitya byatambudde bitya emmotoka zatuuse zitya okubeera awo bwe bazisanze abaana okubanga baalidde kava ne bamugwira ng'agenda ku mmotoka ne balyoka bamuleetera amayinja. Alien Skin embozi ye eidinda nga avo performinga ku St Jude ku mukolo gwa NRM. Now imwe abatabere muleke mbawaire. Alien Skin atuuka emmotoka dadi parkinga ku regional police. Ba parkinga ku regional police yaja yayemba. Bwamaze okwemba emmotoka baditolayo badireta ano nga ku St Jude. I mean ku St Fatuma ku chacha ku St Fatuma. Alien Skin avere aida nine mu motoka eibale lyatabuka eibale lyesosizanga oyinza okulowooza oti bali kuba masasi amabale galumuka banambwe n'amabale galumuka speed oti nsumulo gala abaana baidi okukuba amabale babagataire mu nsumulo achu nga speed ya mati akasaija butini alumuka bamwi airere ku St ku regional police amabale gavayo aji wali ku St Fatuma amabale gavayo finally yatuuka yaja yayingira emmotoka bamubinze emisinde amabale nga gajja gamutwaza paka ku baksi baida bayambuka awo bati bagwa ku Gabula Road awo wawonire n'okubula muku era ababaire ku main hospital babwena ku emmotoka denga detololereyo mu main hospital muri regional hospital emmotoka detololerawo obali kutupa damadi eyewitness eyabadde ku ground asobodde okunnyonnyola ki ekyabaddewo nona atwongera kubanga yagamba nti naye yafunye first hand information nga bamunnyonnyola ekyabaddewo era tugendeyoko naye abenga alutuwa. Awulire ke tuyinawo Alien Skin olunaku olwaleero abadde agenze ejjinja okupafominga alina ekibinja ky'abavubuka bamusazeeko ng'avudde ku stage ne bamuwerekeza amayinja. Alien Skin amawulire ge tusembeyo kufuna talina buvune wadde n'abalenzi be tekuli n'omu akoseddwa kubanga bali abalenzi omulimu ogw'abatwala kuuma Alien Skin so si kukuba bantu era tebalina muntu n'omu gwe bakubye omulimu gwe babadde bakola gwa protecting a boss. Alien Skin avuddeyo era amawulire g'ensembeyo okufuna amala nti era agenze ku stage ndala ku performinga kitegeeza ki nti tafunye buzibu bwonna. Bano bamwana inchi abadde bamukasukira amayinja munange abawonedde watono because Alien abakomandinga n'agamba nti kakati abavubuka abagoma mwefuge obadde ojja okulaba endundi oba endondi eyakira ejjinja nga kuliko ajja Sharifu n'abalala oyinza obutavaawo ng'oli mulamu bwe baba nga Alien Skin akomandinze naye abagambye wolan tugusale ekyatulese kuyimba tumaze kati katugende ku stage endala. Alien Skin tukwagaliza bisima naye nga sofa tewali n'omu afunye buzibu tewali n'omu akubiddwa tewali n'omu just mayinja babadde bagakasuka nga gakuba ku zibode ama nga gagwa ebbali. Tujja kubatongera okuba feedback ku nsonga eyo temuvaawo weekumeyo ku Chicken TV. Ebitambula bye tulina okubanga tukutuusaako era ffe tubeerawo okubanga tugakuwa mu bujuvu bwago naye nga byonna bigenda mu maaso ye kasuku agudde mu mbi ez'abasirikale naye ne bamusanga ng'alaba n'abagamba nti nze nange amateeka ngategeera era nange nina okubanga nange neebeereramu yeebeerereddemu atya bibino.
Yes, sir. Good morning. How are you? Are you okay? Yes, I'm okay. Yes. Mm. This is Mr. Robert Lobanakena. Yes. That is my car. I'm the one back there. No problem. You are taking my photo. I'm recording you. You're recording me. Yes. There is something we want to check. What do you want to check? There is someone we are looking for. Do you have a search warrant to check me? We are, yes. Hope you're coming. You just show me search warrant to check me? Wanji sebo. Njagala search warrant kunkebera. Ukebera search warrant. Ngo tolingiza afandi, tolingiza. Tolingiza. Now why are you refusing us to not to... You follow the law. You just don't stop me to check me. You don't have the right. Not Sebo. It doesn't. No, you don't have the right. If we suspect you have something in your car, we have to write to... So you're suspecting I have what? Yes. We know what we are checking. Look first, open, we check your car. Now I will need for you people to get a search warrant to search my car. Yes. Yeah? We are suspecting you carry someone in your car. I'm carrying who? Naye afande ekirala ekintu kyemukola kikyamu. That's what I was telling you. We are suspecting you carry someone in your car. We need to check it. Alemeddeko n'agamba nti nze emmotoka yange temugenda gisaakinga nga temulina search warrant. Agambye ndi Munnayuganda sina kyentya okunsaakinga naye nga musooka kundaga search warrant naawo ne ndyoka mbaleka mube nga musaakinga emmotoka yange. Otherwise babadde bamulidde. Naye yadde asimatuse embi z'abasirikale ate tasimatuse embi z'abafuutu soja. Bamuleetera luno mbu ye yavuddeyo n'alangirira nga wagenda okubanga awagira mukulu Abraham Luzi ku ntebe eya Kampala Central. Jukira Abraham Luzi ono bali mu kuvuganya ne mukulu David Lewis Lubongoya. Bene mwasuze mutya. Kasuku wabanga Luzi yakuwadde ssente zo ez'embizi ez'omukubira ekikopo oli embizi. Dya mbiziyo nywa mwenge gwo tuula mukati wemula vumensi eno tewali akuyinako buzibu. Naye Lubongoya muleke. Bobi Wine muleke. Okitegera ekintu ekyo. Mmwe nze njagala mbabulire Kasuku gwe muliko omwana we ali Kabojja. Kabojja si w'abanaku nga w'abayita. Gwe omunaku ayokya kasooli ku kkubo ne registration wamwewola bwewozi mu kibiina okusasulira omwana wo. Oli ku Kasuku omwana wo trip agikwata South Africa. Wano yasibanga nga bagamba nanga mukazi wa mabina ku Stava. Mukazi we agenda okuva mu gallery nga akabina ke kabulinganga kikola kya papali. Nga tabangako n'akabina akafuuyira bwe kati. Naye nga siba abagamba ku mabina kwatakola ki? Oyo ye muntu gwe yo muntu ali wanene ali obbawabi. Lubongoya muleke. Webagala bakuwadde ssente zoba wamusaba ka interview n'akakuma akantu yakakuma kubanga ekisooka owemula. Kakati Lubongoya anajja ata ku interview yo ng'omusabye akantu akakuwe ng'osiiba owemula. Kitegera ekintu ekyo. So n'olw'ensonga eyo dyambiziyo. Ovanga ku muntu ono luzizaakako ali mu Mariya kyatasobola dde okulinnyisa wadde n'okusasulira omwana we n'okusasula wadde akantu wakati ng'omwana we omulwadde. Tasobola. Olaba avuma mukazi we gwe yazaalamu omwana nti mumpi. Olwo gwe yamulonda obuloozi gwatamanyi na kumanya. Ovanga ku muntu avuma omukazi amuzaddemu omwana omulenzi nti mumpi. Kitegera ekintu ekyo. So Kasuku dyambiziyo. Dyambiziyo tewali wakuyinako buzibu. Lubongoya muleka. Ate nze n'ekisinga okunuma. Lwaki abasinga okuvuma abanene abantu muli Baganda? Osanga kwezi. Obusungu bwalina ku Bobi Wine. Alinganga yamugamba ati nogenda osoma amawulire. Kwezi atuludde buli wamu alina n'envi mu mataku nedda yamuteeka mu nviri. Naye nga yakutte okuvuma Bobi Wine. Bobi Wine
yakuma kadi olw'ensonga ati nno munnange obwongo bwe bino by'ofulumya tebigenda tebikutwala mu parliament bantu bameka Bobi Wine batawadde kadi nga tebamuvuma naye gwe olwakuma kadi kyotayogedde Bobi Wine nga tekiri oli mwana akuza omulaba muzzukulu wo Bobi Wine kwezi Bobi Wine muzzukulu wo eje myaka jote gitekedwa na kubeera mukati kuvuma Bobi Wine oyina kubeera kugundi ku nyumba y'okukijango otuma bazzukulu mannya Bobi Wine bazadde bobo otuma amanya sono lensonga eyo akalulu mukawe gundi mukawe lubongoya muwe lubongoya akalulu muve kubana abali embizi olyo Kasuku asula mu kalina n'ennyumba yasula mu SC mwe abasula mu buno obuyumba bumusiruke ebbuku mwejo wogana gula wa madinisa yateekako butesi SC ngene eri emabega z'ennyumba Kasuku mwasula ayina apartment egundi ekyanje eyo gwoli mwalianero oli mukasamirira bwasamizi Kasuku atugeba ne tulonde luzi olaba banango olaba yagenda n'ajjayo pitch ku muzikiti singa yali tazimbye muzikiti yali tagenda gumenya. So wano webagambira nti politics is a dirty game. Bano nga bagenda mu maaso kubanga balumiriza omukulu Kasuku nti asuusiza okubanga ayogera Secretary General w'ekibiina kya NUP Mafukule ate ono ye avuddeyo okulumiriza omukulu Lubongoya mbu asindika bafutu soja mbu bavumi abantu abawagira luzi naye nga ayina obudde obwo nze naawe ayina obudde obwo obusindika abantu agambye nti omukulu instead okusindika abantu okuvuma abantu nti vaayo tubuulire manifesto yo biki byogenda okubanga okolera bannakampala mbu ye luzi yavuddeyo n'abibabuulira. Lubongoya mu kifo ky'okusindika abantu bavume luzi tulage bulazi manifesto kikyogenda kukolera abantu gwoyita omufere gwe muyita omuyaayi avuddeyo nayogera biki byagenda okukolera abantu gwe weefudde Joshua toyogera toyina kyogamba abantu naye mb'oyagala kukulembera bannakampala nga tetukulemberwa baddofe Lubongo yavaayo oyogere bwogezi kyogenda kukolera bannakampala mu kifo ky'okusindika abantu okuvuma Luzi nze nkimanyi bulungi Luzi yabadde surprise attack wabadde tomusuubira mu race omuntu nga Luzi wadde tomusuubira wadde omanyi ogenda kubeera ku people power our power bakuwa akalulu nedda tebiriiyo Kampala yogera kyogenda tukolera tulyoke tukuwa akalulu Luzi byonna byayogera bannakampala betubadde twagala okuwulira oba mufere oba muyaaye gwatali mufere gentleman ogenda tukolera ki ebyo tubuuza ne mukama wammwe ayina statement emu Museveni agenda kitabani kya Museveni tumubuuza ogenda kutukolera ki tayagala kubyogera tumubuuza ogenda tukolera ki kati naye tukubuuza ekibuuzo kye kimu bannakampala bw'oyagala tukulonde ogenda kutukolera ki gweyogera byagala tukukolere tovuma Luzi noonya kalulu nga Luzi wakanoonya Luzi takwogerangako era taboogerako mwenna naffe abavuddeyo okuwagira Luzi sigamba nti wa bibiina byaffe yavuddemu statement ze twagala ogenda kukolera ki bannakampala Lubongoya gakubugumye nno wali omanyi mu reso olimu wekka olw'okuba mu Kampala mwe musinga abaleekaana people power NUP president Kyagulanyi nze si president wange wabula ate naye tosobola kubeera MP wange nze sikulemberwa ddofe njagala abasajja nga Baluzi njagala nnyo omufere ankulemberemu ku mulundi guno gwokka ngenda kukkiriza omufere ankulemberemu Luzi omufere akalulu akange okalina ate si kange nzekka ngenda genda nkungene taata wange nkungene baganda bange n'emikwano gyange egirondera mu Kampala mbagambe mujje tulonde omufere Luzi ye mufere agenda tukulembera mu Kampala kubanga gwe twetaaga tuju Kampala tujiwadde ba gentleman ebbanga ddene balukwago bibalemye tugenda gikwasa mu Luzi akwatagane wamu ne Hamu olabe Kampala bwe yakayakana. Waliwo omwana yavuddeyo n'agamba nti bannange mukomye okukyamuukirira ku bintu nti ekintu ekiba kyakajja leka kukyamuukirira naye bagambye nti abannakampala mutandise okukyamuukirira nti mulaba nti nti naye temumanyi oluusi kyekigenda okuvaamu nti okukyamuukirira ennyo si kirungi nti tukyamuka nnyo mbu ne tusingako oluusi n'abakama b'ebintu oba banannyini kintu naye maaso ku lutimbe tutunulire ebinagwa bitya binatambula bitya Saala Izitoolo bannange
ayogeza abantu obwama naye nga kyensobola okugamba nti ffe wetuli okuba nga amawulire tugabaleetera era tujja kuba nga tugabatuusako gonna gonna agagenda mu maaso. Oli ku NCK TV gwe mukutu gwokka ate weerabira ku subscribinga obanga obadde tonaba ringinga that notification bell sharing liking ebisigadde buterevu amawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusako wona woli wona wosinzidde sigala naffe tovaawo.